Kale tuwangalira Kampala Uganda muli mutya mbabuuzizzaako mwenna gye musinziira mwebale nnyo okuba nga mutugoberera munya la Yesu Kristo mbabuuzizzaako nnyo. Beef Organic ku Jesco Plaza ajja tujjanja bamuyiteeyo batukoleko tube balamu. Mpozi ne Sheikh Omar ajja kusomera eddua omukisa ogufune obere stede. Aini Nambiru maama w'abaana ababiri abavubuka bakuza bavuddemu mulamwa ono asasamazza social media olulimi okuba nga yagezi natusuulira maka gwe kebayita boy follow me kakookoonyo nga wano unaona bali bweru ngamba zi breast ono yagezi nayiwako obwambalo nga anyumya nnyo naye agwe kaleese ebigambo ku social media nga abaana bebuuza maama w'abaana abadde ki myaka 37 How could you? Awona ko gamunda nga abira kaga pise. Ala kaga kuba mpiso akola breast farming ebigambo ngebyo. Efane bino bise mixed feelings all over kabe unyo mtu wa bistawa bwe. Ayi nambiru yani lwaji yandize na bamulisa ake chifana ko bwe chifane checho. Kisa samaza banji ku social media. You couldn't believe it. Chifane bachita boy follow me. Mulenzo ndabye ngobirira ako kakase. Uganda awe tuli. Mwaka kuna kubate mwenye vitu ifana gana kongeyo. Kwa juzi na wana kwa mbaga mbibi ya Sheri Matovu mwabida kwa. Mbibi mama tendo ya afro mye kubino groups ya mbibida. Juzi ya mbibida mwabida kwa. Azmeji. Sima nye wamu zi kubira kumuse. Ni msara wa mtu we mtu wa ugereko. I don't know na henga wetu tuuse Uganda wetu li. Muzika sta kubula wala mu. Mwole mwana atumuli samu hao. Ngemboze damu ya kwa njia. Ochite gina. So. That is it. Style away to say, kwa madu kusha aliko miyaka, just kuliko kunyuma, uliwa ulianga nimenga kuhidao, engeche mchibila steady, usiteke di. Nze wa semani, mumtia mwenye kwa kamutukubilea, mbala msizanyo, kulifisa kutubilea, nidiga wikilifisa.